omu oli muzeyi Kintu ayina emyaka oba agenda mu nsanvu plus obadde ebyobufuzi almost the entire life of yours tobera nkuwadde chairman LC1 tolidinga kuwadde ekibiina ky'ebyobufuzi naye olwokuba nti gwe kennyini mubadde mukola mu system ngoloze nsi tisobola kumanya nti mukola mu system omukira ne muvuma Robert Kyagulanyi ssente mukubuulira lunaku ne wano tukulaba ng'olinamu ku bakano bakabano group 1 kwon tukulaba huyo wesigwe ngolira Kagame siye gwawo ngolira Kagame siye gwawo kati muvu Kyagulanyi bulunaku ne mugamba tajje ku Museveni njala baso kabagamba abayisimanyi UNN lero ndabye ngolage kifananyi echa Pasteur Bizimungu nga ayimiridde ne Kagame n'omuzungu omu n'ogamba abantu nti oyo mwami Kintu naye oba ani atomeza Lumbuye omuntu atomeza omusajja ono ayina okuba bwataba lubongo ya ayina okuba nga bisekezi oba katano. Oh my goodness, how dare you Lumbuye n'okwata essimu yo n'owanika ekifaananyi ekya Pasteur Bizimungu ayimiridde ne Kagame n'ogandi oyo mwami Kintu kakati abantu bonna n'ababadde bakulinamuko katono ku bwesige oba obwesigwa nabo babukuggyamu ne bakakasiza ddala nti ebintu by'oyogera bakuwa biwe ate tobikolako na karisaaki kwonna gwe obijja bujja eri bumu n'obikubawo oswaza ekikaakyo mwova oswaza n'abantu abateekako essimu zaabwe ne kompyuta zaabwe oba TV ne bakulaba ekyo Kintu ky'okoze kya kyesitaza n'okwesitaza ani akutomeza boss Jesus Christ ebintu bwe bimpeereza wano nibagamba mukulu Lumbuye wuno agamba nti oyo wama Mr. Kintu ng'aline Kagame ekifaananyi oba mukirabyeko kuba kakati kikuteesezaako ekifaananyi kya Kagame ne Bizimungu n'ogamba nti oyo Kintu ddala gwe tolaba nti omuntu akuyambako akubuza era yayagala okusuula ate gwe ngolowooza nti UNN yeyonoona olusekerwo kyokka ate nga gwe wennyini gwe weyonoona kakati omuntu yenna gw'obadde osimba oluseke kati bw'alaba ekifaananyi kya Pasteur Bizimungu ne Kagame ng'ogamba nti oyo Kintu kiki ky'ogenda okuddamu omugamba akkirize. I mean, kale